problem eriwa abawale naku zino temukyayagala kukola temukyayagala kukola gwolowooza nti nno akasoloko ye capital wo ate ng'okyogera kati ng'omusezi asala ekkubo akasoloko ye capital and of course bw'oba muli oyinamu ekirowoozo ekigamba nti akasoloko ye capital mukwano fuuka malaayo waddala obeere malaaya nga weetimba ku kkubo tujja kugula trust me I'll support you nja kugula wabula ne kino kikulu bakazi mmwe mulekerawo okuyita bawala bannammwe bamalaaya olw'okuba bo bayimirira ku street ne beetunda gwe nga weetunda indirectly nkiddamu bakazi mmwe biwala mmwe byadiba mulekerawo okuyita bawala bannammwe nti bamalaaya olw'okuba mubasanga ku street nga beetunze nga mmwe mwetunda indirectly waliwo types z'abamalaaya za mirundi ena kanziba wekuba ndi kojja waliwo types z'abamalaaya za mirundi ena bano beba malaya wa manga. Thank you so much Komanda Mudogo. Bano beba malaya wa manga. Bwa ulira mukategore za bakazi bengendo okwogera ko manyoli malaya wedde emirimu. Kinongera kuchogera nga si kirumamu. Bwa ulira mukategore za bamalaya benjogedde ka abana manyoli malaya wedde emirimu.